naye kikafuuwe nti bukedde ku makya nga Muhammad Nsereko ow'ekkobe akutte jambi yajjako omutwe gwa nsamba mpuuga. Tekisoboka. Abalala bonna ne bwe banaakikola, nze sijja kikola. Honorable Muhammad Nsereko, simanyi oba ebiseera we yalumbirangamu Kyagulanyi. N'enjala siri zennyini zennyini eziwagaddwa. Olaika enjala nga ziwagaddwa n'okuwagalwa. Simanyi oba yakitegeera nti Kyagulanyi. Muganda. Muganda yeddira mbogo. Oba teyakitegeera. Maato obuuzizza ekibuuzo. Simanyi oba yakitegeera. Ekisookera ddala agenda kutwala obudde bungi ng'amaanyi agasinga. In fact, weeks zino oba emyezi gino emitono Mpuuga gy'abadde ng'ali agenesiti enkola za NUP. Akozesezza amaanyi mangi nnyo okusinga ebbanga lyonna ly'amaze ng'ali agenesiti enfuga ya Mwami Museveni. Gabadde mangi nnyo. Lindako. Ogamba Mpuuga gw'otegedde mu bbanga lyonna ng'akyalina wa DPL. Emyaka gyonna gye yamala nga opposition nga tanajja mu NUP amaanyi ge yakozesa okulwanyisa Pulezidenti Museveni n'obala n'amaanyi gakozesezza okulwanyisa Bobi Wine mu myezi gakozesezza okulwanyisa Bobi Wine mangi nnyo okusinga ge yali atadde ku Pulezidenti Museveni. Okumanya amaanyi gatuuse ne ku levo egamba nti Bobi Wine yakutte mini bus n'asomba abantu okuva e Kampala era buli yabadde mu kisaawa we Masaka si munnamasaka munnakampala ye bannamasaka abamanyi bulungi. Muntu ku muntu. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 6 oba 0705 4 9 9 3. Tufuna ku WhatsApp +9 7 3 6 8 8 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaaya okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel. Nga bulijjo tubeera wano buli Saturday ebeera between the lines okuba tochi mu nsonga. Onaku olwaleero tuzze okutema ensonga ez'enjawulo wabula ate Faruku Ali munnamasaka sigwe ndi naye olunaku olwaleero bana okubeera nti omusajja okubaire twava e Masaka nemba mwalabashi eyo omusajja alabika yavaayo nga tali bulungi so n'olunaku olwaleero mu wiiki mbadde mumumbuuzaako nga Faruku Ali tali bulungi. Naye osobola omutuukako ku namba +256 759 49 18 49. Njiddemu +256 759 49 89. Nkikoze ntya 0759 49 18 49. Faruku Ali oba osobola omutuukako ku WhatsApp yeeyo musajja mulwadde nsonga y'ensonga lwaki wiiki eno temumufunye mu midweek mwali mumumbuuza ndowooza n'olunaku olwaleero mbadde mumusuubira naye ndi ne Trace twakozeeko show ne bangamba Trace okuteesa kwe kulungi nnyo so tugenda kuba tukola between the lines nga tukuba tochi mu nsonga nyongero bajjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana opposite ne Ivory Hotel enamba y'essimu ogiraba Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa akugamba nti nomukubireko ebizibu byonna by'olina ajja kusomera edduwa ennamba ye naye ogiraba wansi awo ate gw'oyagala ogende Canada tugamba nti African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo makubo ago gw'oyagala ogenda mu semina eyo kubira omulongo William mu nnamba gy'olabawo wansi
abenga solo connectinga ogende Canada. Tureso onako olwalero buza kubakola kuda final channel abasobola okutegeera nti omusajja namuziza mu kamera uyo. Bali bakulabye ekongo liku what? Ngadero oze ku nsonga za gwanga. Katulina gwe tukakkanyawo. Yali ewanika kiso okusokera ddala nyongero babuuzaako mwena mwena abeekuumidde ku mukutu da final channel mwebale nnyo okusubscribe nga subscription yekula buli lunaku ekitegeeza nti abantu bali ku mulama gwe gumu gwe tukola ki gwe tuliko abalaiki nga bashaari nga mwena mukola kyamaanyi ekyokubiri nsaasira ku munnaffe Farouk Ali ali obulungi olwo yambozi zoba yagendako emukungwe n'alyayo mu kahoteri akamuluma ali e Masaka ne ngamba konga simanyi omusajja yabadde nga tulemesa okulya alya buli wamu era yasibutugira okulya tasobola kubanga alina kye yalya yasimusukakasa agenda kuba bulungi sawa yonna wiki jja tulina omulabako wano kale kati ensonga ze twagala otandika nazo tulina ensonga nga satu kunya tulina ensonga y'omukulu Mpuuga onako olwajjo yabaddeko ku BBS Terefayina ng'alina ensonga zannyonnyola then tulina omukulu era ku Mpuuga amumyuka bedi bwanika naye waliwo akatambi akaze nitukalaba nga waliwo yakabiridde nga alina komiti gy'ayisa etegeka omukolo guli ogwabiri mulumu gwe twagamba tulindanga mbaga tulina wiikendi yennyini twatandika nayo nga waliwo omusajja akatambi akatambula nga bamukuba emiggo mizibu nnyo ku kisaawe kya haamu eyo waggulu poliisi nevayo negamba omuntu yamukwata kalifaganaga ye yakubiddwa oluyi songa kyawe endala n'ensonga ya sensha okujamba komishona emikono ekyali nnyo mawulire anoona ku olwajjo wabaddeyo state of the national address ya president Yoweri Museveni tunaba tufunye obudde tujja kuba tujogerako naye katutandikire ku mukulu Mpuuga omukulu Mpuuga gyo yabadde ku TV ng'alaga nti ensonga teyasookera nakweyo ne ku NBS yagamba nti olugendo luno obatuwa ya president Robert Kyagulanyi gye yaliko e Masaka yasomba abantu mbu abo abantu ye okusinzira wabalaba si be Masaka ne tweyongera yera n'agamba nti engeri gye bakwatamu ensonga zeebukadde ebitaano si ye yali entuufu era kati ekituufu kitandise okuvaayo nga balaga nti paalamenti ssente ezo yaziyisa mbu ye teyavanga asirika gwe ng'alaba embeera eno bwetambula mawulire ensonga z'omukulu Mpuuga oyinza zoogera kooki ekisookera ddala kyennakuwaza okubanga omukulu oyo yali akyali leader of opposition alina movement ze ya spearheading nyingi ezaali ziraga abantu essuubi olw'ensonga leader of opposition ekimu ku bintu byakola primarily kuziyiza nsaasaanya mbi eya ssente ey'omusolo abeera wali nga kalabaalaba checking government yakola ku bintu bingi yalambula ku masomero agali mu mbeera embi zino nsonga za ddwaliro lye Lubowa zino nsonga zaali nyingi kezibeere miliyoni ziri simayanga zaali mekameka zebazzangayo abiri era walaba nga teeke ye nga leader of opposition yali alaga nti omulamwa gwaliko guli so much into this moral world nti si kirungi newankubadde most times kiyita mu mateeka miliyoni ezo ze bagamba nga bazigabye ate tuzizzaayo bazigabye tuzizzaayo olyose n'ogera ku nsonga eyo miliyoni abiri omukulu Mpuuga nzijukira yavaako ekintu nupu yagamba tuzeeyo ssente kagabo n'aleeta ssente yazireetera Mpuuga Mpuuga n'amugamba zaayo ssente gye baazikuwa ndowooza ebizibu bya kagabo nibyo bitandikira ku nupu ku ssente Mpuuga yesanze nga ebizibu ebyo eby'essente naye bimutuuseeko genda maaso kwegamba kati saawa eno wekituuse omulamuzi eyali omulamuzi omwaka oguwedde oba mweri time ewedde saawa eno yali mukaguli eyakagabo ku nsonga emu kuwa mwaka fananyi ng'omwana we wamugaana okubba enva okitegeera mu nyumba tewakeerako ku makya n'ozaala abaana n'obakolera amateeka nti gali ku kyati gaago constitution y'ewaka naye ng'okubba enva moralist okuzibwa si kirungi kikuliramu era n'omukalakatako n'embooka omulundi gumu oba n'omukuba n'empinga ze bakubyaganaga lwakubbamba this time round omwana akuza avudde maka g'osigaddemu katugeze omwana yeeyongeddeyo ate nawe okoze ekintu kyekimu kyewakolaki kyewapenalizingira omwana wo ekintu ekyo si kirungi okitegeera Mpuuga mu kwogera agezaako nnyo okulaga nti he's so much
morally legal, upright. Legal than moral. Obo chitegera. Na ya tenga mungkole iye yeda. Nga yaka ingira NUP. Nasoma kawa ngandawa mpuga ya ingira NUP abidi abidi. Sijuki la runji NUP ngechi mina cha kole wa cha wanisi wana kole wa mwakachi. Baja mka dipi buloko. Ekso kera dala. Ekso kera dala. NUP ngechi vina. Bobi Wine au mkulembeze akutuwa mumuli. Anyonyola anti chibina chabi ya bufuzi. Na ye chiriwo kumanyi gachi. Manyi gabantu. Manyi gabantu. Musubi eriya Uganda jebali ya gade kulechi. Ebele oba Uganda jebali la konti. Wana yaliko weti. Oba nesenda la ziriko zicha. Ziriko weziti. Obo mfuna. So kati chitegeza nti omuntu. Vali ya sente za wayongo musolo. Oba chintu musolo antu chibata tegira. Si chitegira kudala. Neyo mtu choyino mmanya kati. Nga abantu jituva jetuanga alida. Buli chokola. Kawele renti. Kawele chi. Kekuwele gula chi. Kekuwele gula toothpaste. Kekuwele kutuala mwana kusomero. Sende muo musolo legenda. Singate wali musolo. Noza singa buli chimucha awele. Doba buli chimucha ala isi nyo. Na yu sende visi inga. Buli chola vekido choguze. Omanyabu manyanti. Evitundu echitone nyo. Bisatu kuchikumi. Gwino wero musolo. Obo mfuna. Kakati omukulemeze ya alungamia na lagante. Chibina chiimido kumanyi gabantu. Amanyi gabantu. Galina esubi. Eria omusolo omutono. Eria embera ya marwalire nunji. Embera ya masomere nunji. Ovuicha atebi ebizibu. Omaimu mwuramu walue ebizibu. Atebi za labidala. Uwegele chinducha embera ya masomere mbi. Tuinzo oku excluding kati private schools netuga kati government schools because chirimu mandate nti musolo ku musolo gotuwa government eino tukolira basic services ezo health education kosane ebirala ne ebizibu byengendugera ke ebizale ebizibu ebirala esomero liba b obembera ya masomero nga mikati nge sawe eno nti embera ya masomero ga government nago gongeza fees buli lukedde nga ki nga ga private embera ya masomero ga government facilities zibali ba ino kuwa bayizi in the first place. Teziri uwa inzoba ukusoma busomi. Na agamu kasa suri ya dada fees nga gali ichi. Nga gali private. Kana chizubu chiza alira dada yivizi webira ya masomero. Echisoke la dada. Yivizi webira uliye virampant. Early childhood pregnancies. Ti, waru webi ntunga vyo. Wetubi menya. Bifu ukavizi wubinji. Na yenga ata government ya ina mandate chikabi inga. Nga chichi alichizibu echa. Chimu. Chizibu chimu. Ogogwe mumu limpuka gubamu kwa sanga lead of op. Opposition. Of opposition. Na wanga kukutobu lunji. Na ye gona kujia kupoi inti. Tuweta aga kaka santi. Sente jetuwayo. Jetuwayo ngomu solo. Teko zesevwa bubi. Inoko zisamu mungedele appropriate. Yalukitingiwe bulungi. Koleche inokola. Bana Uganda. Baganyule monsonge enseyo koleche. Kulakula. Niteli nkulakula na inzavira wano. Nkwata yensimbi yomu solo. Yombi dalanga uchulida. Obo chitegela. So kati wotuka. Gwenola ganti. Sente zomu yomu solo. Wazifuna. Mumateka. Nozifuna. Nozikozi samu mateka. Which mateka. Mwaga waga mwintu vinga vya kukuta. Oshitegele. In the first place. No kiliza. Wazifuna. Na wakutuza wa meeting. No kiliza. Na wetu ndane wakuruwa no. Omaro wakua tunane wakua nina kwezo kurizaini. Nga kubuna nizo wakua. Kasukema nino teke simwe na musailent. Omaro kiliza anti wazifuna. Niba gamba wetonde. Niba tukira kugamba wetonde nilo. Ngoli mukachiko. Yandu la guba kukusinze. Oba mbwa wakapa. Omuchino huma zokulachi. Oguzi inga. Obo chitegera. Neo kwa tunani kugana. Primarily commissioner. Okubera kwa obo wichiko. Nga goeka oba mulibabili mwekanga. Mwa opposition. Omuli mga mugusi nga gwego. Kukaka sante wali sente biwa sente kwa zisiba bubi. Obo chitegera. Kari. Njaga la tusoke tudeko kusente ezo wezija. Nupu nge isi mpuga. At the time ya aliafuse commissioner. Na yenga sende zimuvunani wa okusinzira ku parliamentary exhibition ya leta mla kumutimbagano. Nga zira gayazifuna ngate lead of opposition nga kaingiro office. Yeke njini mbuna kiriza. Yeke njini wamugamba do the most honorable thing, resign na kiriza. Era nabawa nebamwe banga wabula along the way ne yechusa bwe bijanga president Chagulanyi atadde ku mutimbagano nti amugobye ebikibi ky'olwensonga bweziti aduka n'agenda ku mikutu n'agamba ye sente tazirabangako asoka n'azeeganira ddala n'agamba sente tazirabangako era n'agamba senga zibeera yeyo bazimuleetera azirye ale essaawa eno yaziraba ate mu mateeka kati essaawa eno script yechuse eraga nti sente yazifuna
mumateka era talina musango gwe yakola ate akyali wakitiibwa kati akyali wakitiibwa ngo babu jatambulira bakogera emirundi esatu enda bakongeranga gumu kibinyo nti sisobola mmukyaza naye anyway eyo ensonga tugireke yakitiibwa eyakitiibwa owekitiibwa nga amaze okulaga nti sente teyazifuna era senga azifuna zijja kuba nungi kati script etuuse nti sente nazifuna ate mu mateeka temwakola kunoonyereza kumala ekyebuuzibwa ku bakomishona abo bonna ababeera ku paalamenti opposition party katugambe nti sente yazifuna nga mu mateeka waagamba roda ye ku commission nga nuupu emusindikayo okulizaake naye rolo yaabwe ku commission eyo yandibadde kukola ki responsibility ye yakutuula bagabane ebifi by'eggwanga babiri babimalewo oba yakutuula aregulatinge asobole n'okupreventinga sente za gavumenti obutasaasaanibwa mu ngeri ekyonoone era nga wewabaawo eziri awo nga zitagala zikwatibwe zibe diverted zigende ku nsonga entuufu kati ekisookera ddala kankubuza ekibuzo nelo omanyi wenkubuza kino ekibuuzo kinzobera kiri wide naye kankikubuza naye engeri yokiddamu omanyi lwaki abaagalana nga beekwana bulungi nga buli omu ayagala mune bulungi batuuka ne baawukana oyinza okugamba ekibuuzo kirina ansa nyingi naye ansa esooka okubeeramu nti wabeerawo okukendeezebwa either there is omu aweddemu okwagala laavu ngemuweddemu olw'ensonga oli alina kyakoze doubt yesooka ensonga enkulu eri emu kwagalana ne mulowooza nti temuyinza kwekyawa butabeera aware of anything that is possible ekyo kyoyogedde ekyokuba nti nze njagala omukazi naye nenkera ku makya nga wayisa akabanga omutima okwagalako nekukolaki nekunvaamu butakirowoozaako muki muntandikwa wokirowoolezaako nga bakakwano baba nga bakawasawo ti ntitusookera ku makya munna omukazi ono n'anoba oba nanvuma oba n'akolaki munnaye obeera ne ultimate solution ku buli kimu era okwawoka naye kuba nga kwalibadde kuva gy'oli okitegere emu ku nsonga ensonga lwaki abaagalana baawukana kwe kuba nti byonna byonna bye bayitamu tebabimaakinga ate tebabipreventinga ku accumulatinga ebiseera ebisinga obuntu obutonotono obuva ku butabeera open bwa accumulatinga omuntu atandika okugatta dots mu ngeri eyiye ey'okubeera omutuufu bino ebyowulira nti waliyo omusango gw'ettaka naye buli omu alina ekyapa akaayana ate ekyapa buli omu kyalina kiki kituufu ne bawoza mwaka gumu myaka ebiri myaka esatu myaka ena zijja ku nsonga lwaki Bobi Wine yanaabira mpoga mu maaso mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa gye bagezaako ttemera nti si ya buvunaanyizibwa oba okitegeera nero we mba ndi mufumba ewaka ne ngamba mukyala wange nnyinyuka saawa bbiri nensooka nekomawo saawa bbiri okumala wiikisi bbiri wiiki eddako nenkomawo saawa ssatu nesimuwa nsonga wiiki eddako nensulayo nemukubira bukubizi ngenda ssulayo kati okusobola nekutandika okufuuka nnomo wiiki eddako ate wensuzeeyo nesimukubira neyabira omukubira wenkomayo wako omukyalo oyo nemba nga kyenkola kyona kikola ku lwaffe emirimu gya buvunaanyizibwa nembeera awo newabaawo omukazi ankubira ngenamba probably tagimanyi oba biki biki nenjogera nenfuluma ebweru nenjogerabo eri bino byetunoonya netiwaaka olulala onyanyo netiwaaka nze sinoonya netiwaaka eyange buli weeryebaawo olulala nobeeraawo n'okomawo n'ebintu nga si bibyo ngaate olina okubaako negyobitwala buli wotabeera openi nti banaye gye twadde tukola munaye omanyi sinze boosi wange babosi banvugamu sipiidi bantwala netukolere ewala biki biki notabeera openi about all those ongoings omukazi yasobo gatta doti ezize nagamba ekitegeeza ono gwe eyamukubira ng'afuluma mukazi w'ebbali ekitegeeza wafuluma nanoonya netiwaaka ekitegeeza wakoma waabanga asuzeeyo gwaba kati otuuka ekiseera n'osala omusango mu ngeri nti buli omu mutuufu ensonga gy'okubya ennungi nnyo naye gireete mangu ku mpuuga kati gireeta ku mpuuga ekintu kya mpuuga kyaliko precautions nnyingi era baamulabirawo obulabizi nti waaba akyalinaffe mu movement eyaffe kale ekigambo movement waliwo gye bakitwala bakitegeeza mu lutambula lwaffe wangi wagenda otutomeza wangi wetugenda obeera faulted obutalabirawo oba okitegeera okugeza weolaba engeri mpuuga engeri gyagezaako okunyonyola nga ze ku tv alina tekiniiki eza nrm zatandisa okukozesa zitya esooka kwe kuba nti asobola okwogerera essaawa emu n'amaliriza nga talina pointi gy'ayogedde oba okitegeeranannyonyola omanyi lwaki abayomba batera ne balwana okuyomba kuba kuvudde
kukuba nti tukyali ku points. Nze ndi muyombi mulungi, nali muyombi edda. Ne yengeze nga nkula. Wendaba nga tuyomba nga tuvudde ku point. Nsirika ne manga atamanyi Luganda. Nenira tukakane tuloke tuze point. Kuba we tu get out of points. Tutandika kulwana bulwanyi. Omukulu yatandise okubanga ayogera. Naye nga asobola okwogera esawa namba. Nga tamensioninze ku point zamanyi obulungi nti abalonzi be ze balinze ze zikwata ku bibaluma mu constituency eggwanga lye zirinze nga ne munnamawulire amukyazizza oba ow'omukutu tazeera mu ngeri direct to gavumenti bannaye baakimubuuza n'akola ki n'akigaana andi ekizibu ekiriwo mu mainstream eyo bonna bonna bwe ndabye nga bakyazizza omukulu Mpuuga balinga abagamba ye mukama waabwe like ow'ekitiibwa tubadde twagala kumanya ow'ekitiibwa tukubuuza ekibuuzo omuteeketeeke obukadde bitaano wabufuna ye oba nedda nti ye oba nedda wabufuna otya naye nze ndaba buli abuuza ow'ekitiibwa bambi ow'ekitiibwa ye omuteeketeeke omusiimi oba yagabako so, naye mu kunnyonnyola ne yeetooloola n'agamba omanyi bwe twakuliranga e Masaka ne tubuuka omwana ow'empisa n'omulabira bw'oti kweggamba bano tebaagala Buganda ako kakodyo kamu ka NRM akookubiri akakodyo ka NRM akalungi kekana akookutegeera nti Uganda has unbalanced development n'olw'ensonga eyo society ez'enjawulo zitegeerera ku pace ey'enjawulo oba okitegeera owaabaawo kino nga kibuuminga naye kiba kikulya bakozesa luli olugero nti ogusula gukuwa eki gukuwa empoza oba okitegeera negusula negukakkanamu n'okkakkanamu n'osigala ng'ojja olowoozo kyalinamu otwanyi n'oyogera n'otandika oleeta engero oba okitegeera n'otandika okumensioninga ebigambo nga kisajja kikulu biki okitegeera n'omaliriza nga olinga abalaze nti gwe olina ky'obala just abalala tebakola ki tebakiraba tukiraye nnyo omwenaremu ng'ekigambo nguzi tutiisibwatiisibwa nti just tulina kyetukolako tugenda enguzi it is going to be normal tugenda kikola okitegeera oba oli awo sikandi ndala nekola ki ako kakodyo kakubiri ka NRM akookusatu kwe kuleeta narrative eza diversion esooka nti mukuba Buganda muli agenesiti Buganda eyo ebaddewoko oba okitegeera ebaddewo n'omukulembeze mwennyini omukulembeze Katikkiro n'avaayo n'agamba nti ensonga eyo ey'obukenuzi n'ajogerako mu ngeri nti enjawukana mu bibiina ekibadde eky'obukenuzi ekikola direct ku mulonzi nekifuuka enjawukana muki mu bibiina bino ebibiina si bibiina ebibiina kozi ya muntu wa wansi onavyo nagamba muki enjawukana muki mu bibiina Katikkiro wekyamuliira nti mweyo period yennyini Kabaka yayogerako naye ng'ekyo kibaddewo naye Kabaka yeyakiyita obukenuzi teyapiininga muntu yenna naye yagamba nti obukenuzi kintu kiki kibi era mukikole ki mukyesonyiwe okitegeera Katikkiro we n'agamba nti enjawukana muki mu bibiina ntuga so ensonga ya corruption oba alleged corruption ya Mpuuga ne ba commissioner mu parliament it is corruption abamu bagikyusa ne bagireeta mu njawukana mu bibiina very good nenge njawukana mu bibiina jegwera tulina abakulembeze abateeketeeke abagundivu ab'ensonga ez'ensa abe ebigambo Mpuuga byatokozesa ey'enkizo ab'ensonga ey'enkizo balwanyisibwa oba onfuna eyo narrative nayo ya kibiina kirimu ki okitegeere nti basobola n'okusindika abantu ku mikutu egy'enjawulo bajje bannyonnyole ensonga ne batuuka ne ku point egamba nti omukulembeze Kyagulanyi Masaka yasombye abantu nakubuuzizza naawe oyagala kufuuka ng'ow'ekitiibwa nakubuuzizza roolo y'abakomishona abava ku opposition ku komishoni kuli eya paalamenti erina kuba kigwe mu kulaba kwo erina kuba oba oku appropriating nkyogere ntya kukakasa nti ssente y'emiwoomusolo ssente y'ensako ya gavumenti ssente yoneeva mu Ministry of Finance National Treasury whatsoever nga yamuwiwa musolo egenda neyekola ekyo kintu kyetekeddwa okukola ki okukola in the interest of the people second of all tirina kukkiriza bano bannakyegwanyizi ababeerawo ne bagamba nti kati ffe twagala okweyongeza for instance misaala twagala batugulireyo kino twagala benefits wezit erina okulwanyisa ebikolwa webityo kubebikolwa ebyo biyagaliza okususe kubebikolwa ebyo biyagenesiti wiiri y'omuki
yomulonzi yomunansi primarily ye role obo funa so wana omukuru yakola atia wana omukuru ate ne yegatabwe gasikubachi yagamba katukube pate bakuba bakube pate ekimuku binzo okulaga nti kuvawo yajja abadenga akuba bakubi pate tabadenga kumulamwa owe kitegere kyenvudende teze nsonge ezigezako okulopa nti omuntu ono yandibanga kuvawo yajja tabadenga kumulamwa n'alambula amasomero najja amasomero gabana mirundi gaweraga mirundi ngesatu gaalambula amasomero n'amalwaliro nalaga abaana abasomera ku abasomera wansi w'emiti ngaye mwenyine ali mu kamera nalaga abaana abasomera mu classrooms nga teziriko roof nalaga abaana abasomera mu classrooms nga zirimu enjatika tezirina walls nga just kigango nalaga abaana nga basomera mu bigere nalaga abaana nga batuuka mu class mu masomero ga government abasomesa nga tebaliwo okitegeera naye nga ekyo kintu kyonna ku ssomero limu werit mu society eyo kisobola okukolebwa n'emiliyoni eziyinza obutawera 10 solution nejja so weyamala olaba ebizibu by'eggwanga byonna nga bwe yatambula era nga tugamba yalambudde nga tuwaana alida oba opposition acekinze gavumenti solution gye yafuna kwe kutuula ne banne n'agamba kati egeri gyetabye ebizibu by'abannayuganda yesawa tubongere ebizibu nga twetemera akasiimo kano ate mu mateeka obakitegedde kiri kye nayogeddeko nti waliwo ebizibu ebizaala ebira essomero weli babbi byowulira nti early childhood pregnancies byowulira obutayimbwa school drop out omuvubuka tajjafuna lubuto najja afunyisa omuwala olubuto ngaate yeetaaga sente ez'okulabirira omuwala ajja kukuba akatayimbwa gwali mu benzi byowulira nti incompetence in the professional field nowulira nti omwana wano mu uganda agraduatinga naye nga watuuka okukola omulimu oguli professional wano mu uganda agenda kukola gadivenga lye wana ayambiddwako n'afuluma abweru wa uganda nakuddamu kusoma nakuddamu kukola ki kusoma oba okitegeere kugamba ekyo ekintu kiditaringa enkulaakulana bifa kizaala ebizibu bingi mu society gwe ng'omukulembeze olina okuba ngaobimanyi omwami omusomesa by profession oba nfuna ayinza noba ayinayo amasomero simanyi oba ayinayo naye atekulirainayo agamawulire oba okitegeere omwami yo lawyer by profession nakyeka amagezi g'obwa lawyer mangi nyo okusinga ag'obusomesa kuba abalawyer abo n'omuntu gwebakutte lubona n'omuntu gwebakutte lubona tibana yeyeberese ku nankani yiri wali naye etaawatakainamani baga suspect aye n'afuna lawyer amuwuliza nti yabadde aginspectinga kugikebera oba omusuba gw'omukutu gwadde gutambula bulungi kati okugyeteekako akutame waati yaddeagala kulaba okitegeera kugaba abalooya eva ababeerayo we batyo so ebyaddala omwami oyo eitha tabanko ku mulamwa oba yaguvaako wetegeera nti yaguvaako kutandika okukozesa tactics ezo eziringa eza NRM ezokuleetanga narrative ezikola diversion n'ekyokuba nti abalwanyisa mwami Kyagulanyi akutte omumulinga essubi ly'abannayuganda abagamba nti banyigirizibwa bamulwanyisa ne methods ezimu awo wennyini wembadde sowoleka ekibuuzo kino nkikubuuza otuwe ansa w'otunuulira omukulu Mathias Mpuuga ne bakomishona banne wadde eye mumuli tumusuubira nti w'opposition naye ate tulabanga amabungolereza basayidi eri eye NRM naye nga bamuwolereza mu ngeri y'emu nga yebakuba Bobi Wine tugambe nti kuguna omulundi aba NRM balabye ekitangaala ne bazuula nti omukulu ono ye abadde jukira bamuwa akasiimo nti abakyekinze bulungi balabye nti no omukulu ono ye mutuufu Kyagulanyi ye mukyamu gwe ng'omuwagizi oba omuntu ali ku ludda oluvuganya isn't that a vote of no confidence muntu ono nti abantu bwe bakuteekako obakyekinge obalemese buli kintu kati bafunyeyo n'akadde akakuwolereza sikirabangako ng'ate gwogenza okukubagana naye ebikonde yakuwa akatwa koyina okussa mu punching glove ate okuba eye oba okitegeera ekisookera ddala mwami Mpuuga si gwe tusoose okulaba awolerezebwa sayidi gye yali badde apushinga mu ngeri eneya twagala bwenkanya mu nsi eno tulabye ku mao tulabye ku bantu bangi we batyo naye ekyennaku nti steps bali ze baatwala paka ye baatuuka okubeera declared publicly nti bakyuse nti batunze ebibiina bakoze biki nti bo bazannyamu buzannyi awo nti bo baagala bifo kasitaafu n'ekifo nga kimumalira ate steps naye zakolaki
zaitamu steps zetwala banga mau bali bamuwolereza nga mugamba banamboza abo bampuga abo babi mau yo mukulembeza omutufu je bakoma okumuwolereza yamaliriza yamba domo jozi gwabwe directly oba indirectly era ujukira byo gamba gwe olinsu ju kungulu oli wa green mundo oli wa yellow koli gwe oli watermelon kungulu oli wa green mundo oli wa red byamala byo nane bifuka namboze nafuka wa red ku NUP mau na ina afuka wa yellow ku NRM nga na hizo nansu ju bazo naza green step esoka kukola nsobi nebakutuza mu ngeri y'ekintu ekikulu yagamba nti gye bali mutuuziza kye simanyi nti okuyita meeting walongeri yakintu kikulu kye yali sinzaawo no bangukkiriza tokkiriza eyo stepu esooka nti mao yayinako time nga waliwo kino nakiri ono mukulembeze ono bano bakulembeze babakutte kino nakiri naye nga byonna byona ebiraga nti waliwo abalina obuyinza bakola ebintu wabweru w'amateeka babikola naye tubawakanya ng'omukulu yajja n'agamba tutesa buteesa nabo naye ng'okuteesa kitegeeza ki okuteesa kitegeeza mpankuwe oba okitegeera ng'ate kyogenda okuwa omuntu gw'olwanyisa aleese obutali bwenkanya kikyagenda okukusaba agenda kukusaba b'olwanirira abakole ki baveeko gwebeera bulungi jangu olye naffe oba onfuna awo kitandikira nekiddako okuba nti bali bennyini abaleese obutali bwenkanya mu ggwanga abatufuze obumbula abatudinayinze rights ezisinga ku bintu n'ebiri basic nti batuka point nga bakuwolereza oba kitegeera ye mwenyini omukulembeze n'avaayo n'agamba waliyo good dip ne bad dip naye nga good dip ye good dip gy'alowooza nti mukuba nti yagala okuteesa naye eraga nti yeri tolerant therefore tolerance is being human ekyo nekibeera preached so nga ye tolerance kitegeeza nti abakuli ku mugonga abakukkiririzaamu bonna bakole ki bali emu olukwe gwe tukuwa ekifo ofune ogufo oli omusimbi gwo olabikako ku mikolo ensonga semasonga ozikole ki akakalayini tewakatuferera munyaka ensonga semasonga kwakati zaggwayo ez'omuzinzi oba ofuna ezabateeketeeka ensonga semasonga tetumanyi wezatuuka kati noono omukulu mpuuga ndaba esitepe eyo gyakola ki gyatambulagyatwala ekisookera ddala agenda kutwala obudde bungi ng'amaanyi agasinga infact weeks zino oba emyezi gino emitono mpuuga gyabadde nga ali agenest enkola za NUP akozeseza amaanyi mangi nnyo okusinga ebbanga lyona lyamaze nga ali agenest enfuga ya Mwami Museveni gabadde mangi nnyo lindako ogamba mpuuga gw'otegedde mu bbanga lyonna ng'akyalina wa DP eri emyaka gyonna gye yamalanga opposition nga tanajja mu NUP amaanyi ge yakozesa okulwanyisa Pulezidenti Museveni n'obala n'amaanyi gakozeseza okulwanyisa Bobi Wine mu myezi gakozeseza okulwanyisa Bobi Wine mangi nnyo okusinga ge yali atadde ku Pulezidenti Museveni okumanya amaanyi gatuuse ne ku levo egamba nti Bobi Wine yakutte minibus n'asomba abantu okuva e Kampala era buli yabadde mu kisaawa we Masaka si munnamasaka munnakampala ye bannamasaka abamanyi bulungi muntu ku muntu atwaddewo munnamasaka adde nogwo ayinza oba teyatuusaawo sigenda muwanda bigambo mukama naye meaning yeeyo mu ngeri yemukankusomere kyeyagambye ku NBS konali mu Mathias Mpuuga I understand Masaka more than most of those visitors that's why people from Masaka stayed away the entire mission in Masaka was not about mobilizing Masaka but rather demobilizing it and the party will pay for it pate endowooza NUP nti Masaka Bobi Wine wano lweyagenda n'abantu abavaayo okumwaniriza ekyo Bobi Wine kyali akola kyali kyakutabangula Masaka ekisookera ddala mu bigambo mulimu ekitegeeza nti NUP mu Masaka talinamu buwagizi ye mwenyini tanedistressinga ku NUP ng'omuntu oba okitegeera ekimu kubiraga nti abantu b'e Masaka bamulondaye ng'omuntu so singa ekibiina ngaki NUP that awaits 2026 tujja mulinda ekyokubiri alaga nti enkola za NUP neyeba planninga na buli kimu tebikola byaweewusa sokosoma kukasembezaayo kalayini akasembera ddala the entire mission in Masaka was not about mobilizing Masaka but rather demobilizing it
and the party will pay for it. Kati the party will pay for it kitegeza. Party genda kugwe masaka. Ate ye abera party oba. Kansokenze jukize mukuru wa foyo. Owechitiwa. NUP ayagala nnyo okubeera people power because people power the term is self explanatory. Kimanyi gachi gabantu. NUP by far is people power. People power is the pole that holds NUP up in the air. People power is the wind that blows into the wings of NUP. People power kitegeza abantu okubeera n'amaanyi n'obuyinza. Kale wabanchi ite manyo, wabu yinzo, wabu unanyi ziba. Like, abantu kubira ni ability, yesalirao. Aha, ability, yesalirao. Tiche tuwa agala, owe chitukolira. Owe chitugwana. Cheche no zea for chitukolechi. Chetuwa tususu. Chituwewe. Owe chitegira. Nti, chatu sobi ziba, nitukide ziganya. Uwa wachivako, tusoro kubanga, tusoro kukwa atako, nga tusoro kupenila izinga. Chitegira. Wadu kwa kupointi, ngomukule mbeza limbo yinza, vya tusu vizavi na visinga. Ya bivako, sentiments ze nobutabo ya wandi ikeda, sika kasenda soo kudayo na abusoma. Kuwanga ya tembe tanga nye chintu choku bante, chimu kubizu ya Afrika, vichaya sinze. Bakule mbeze kuruwa mchi? Kuruwa mbo yenza. Na ye? Nanti yeda bilo kuyongi lako nga siva ronde. Ugata toji kwa atako, ugata nevi lala. Yeda bilo kwa lasi? Kuyongi lako nti, ukura mbo yenza anga tolo ronde dua. Uo ronde dua, ne uo ruamu. Ndoza chila yage zako gama. Maybe tujafuna yosho tunyonyole obuzibu obuva mu kulembezo okula mu buyinza ennyo. Kubecho nacho kye kizibu ekizaala ebizibu ebiki? Ebirala byonna. Ebizibu by the way tebegendeza naye ebizibu ebyo byo byamanyi nnyo ebizibu ebizaala ebizibu ebirala. Okitegeera? Ekyo nacho kyakubiri. Naabeeranga naasuubiza ngu okukwata ku bali b'enguzi. Naye ng'ate wa employing abantu ba IGG inspector general inspector bichi of government bano ba bagundi bakosase nga ina go bafunye ko obujulizo benkukunala asova yona gamba abantu bangawo temukola chi mbakwatako that is occasion one occasion two na gamba abantu abo bali bade bayino obuzibu singa sente ze babba bazifuli mewe ruwechi wegwanga ne abaziteeka wano akiregeza bagenda ba abana ba mwemiki emirimu. Owe chitegira, nienga oisa amu kati akatabu, wana vani mameka kati eminimu. Abaganyudua mungozi, abalibenguzi ze batadeo. Tewaswa wakula 0.0001% ku the entire population. So nga ate. Ku population ni chiyandi funye mu senga sendezo. Ziko lese dua echari chizali no kola. Sendeza kola rugudo rurunji. Orugudo by itself nga rurunji. Lule tenkula kula na mchitunu. Luta asobu lamu. Luangu yembera. Sogwa okuta sende zandi zimbi olugudo olurunji. Lulete nkula kula na mchitundu. Ozimbi akedi. Yes, egenda kuwa abantu ebirimu. Na yaba navamu akedi eyo kugendeka. Webagenda okufuna akabenje ku lugudo oluwiwafe. Webagenda okukuba obutayimbwa nga nanti otambula mpola tekuli matala ku lugudo. Bajja kumaliriza. Abantu abo tebafunye munga gogo gamba nti they are going to benefit. With that statement, Nelo for 2026. Yeah. Funa constituency yona joyagala. Zengu second inze. Anotagala kuku vyamboko kuruguto. Zengu second inze. Nkulabi okebe na chitu ina no. Tresi ono, yabada ino tulamu kamera. Nende tayo msajange nashi. Ira wakute chifana nyinga, andavi siza bubi. Mchimanya mpalana. Kuhanga. Teri iso ngaro wachi ndavika bubi. Nashi. Nasha ye kubaga nyudwa muzakedi. Kati njagala tumalirize nsonga ya mpuga. N'okwogera ko gambye yayogere debanga dene. Temuli point. Era singa ya damu chaziza. Yabadde mwenkanya jali. Nga bali ku grounds. Eza tuli iko. Tuli mukubikula nsonga. Tuli mukuba torch between the lines. Bali badde baluwana chiliche na gambye. Jemuko mwogena maso nga tewali nsonga. Omuko mwagama. Nono nga nemeddeko. Owechitegeera? Bali badde balwana bulwana. What I can say, ngaze mukulaba kwange, it's my opinion. Omukulu akyala gye bamwagala oba gy'alina influence. Sho zonna tanagendako ku sho nendaba nti no ali mu hard talk nga ono olaba. Sho zonna ze ndaba ojukira mu kalulu ka America. Biden gundi Trump we yagamba nti Biden is treated like baby Joe. Like abamubuuza ebibuuzo byonna. Oh, baby Joe, like. Kali no mukuru, bonna abamukyaza. Ekisooka, bali akabamu yegomba, kuba abadde musajja yegombebwa obulungi ennyo. Wekitiibwa.
ekirala balabika we bakolera alinawo influence owakolera we wali akolerwa statement nti mulwanyisa obuganda mulwanyisa abakulembeza abateeketeeke sho ndoza mwalaba ne Made in Nsereko yatuuka mu UK nagamba waye nze gwe muta mubuze mayiga ekikulaga nti nno gye bakolera oba gye bali interview zino zeziri there is a certain power egamba nti byonna bikole but this is what we need at the end of the day so it might not be balanced. I'm just freaking out loud. Nyinza okuba omukyamu oba omutuufu. So ensonga ezo katusooke tukwatemu wano. Naye alina okujjukira, linda kukatinda. Naye alina okujjukira nti gye kiggwera yonna. Amasomero ge yalambula, sente zaali badde zigatereeza, ne zibulankanyizibwa waatyo nga naye akyenyigiddemu oboolyawo abantu abo gye bali bangi balaba. Abantu bawaayiriza nti tebawagira NUP. Tebabadde mu kisaawe nabo gye bali balaba oba okitegeera byagamba nti pate ejja kisasulira nga pate ezimbiddwa ku kuwiru y'abantu na biki bibandyagadde mu ggwanga lino bibe nga bikolebwa buli omu abeere ne rights ze n'eddembe lye buli omu abeere nga ky'oteekamu maybe we kiba kikusaze kiba kivunaanyizibwa ku ggwe naye kati abantu bangi abafiirwa bizinensi babeera bagamba bana emisolo gye gyakoze ki janemesiza nenga jijitira jonne misoro memo badde mwina no buyinzo obusukulumu tuli just MP oli an MP a commissioner and more like that lead of opposition abantu abo bonna balaba ate bayina time in short je bajjo okuddanga bayina obuyinza mu mateeka we kibanga sente bazifuna mu butuufu wadde waliwo abagamba nti sente zino bazifuna ku mulundi guli ojukira twali tukolako wano sho ne tugamba nti waliwo ba ex speakers ex leaders aba bavaako mbone zino wezayitirawo wansi naye era balina okumanya nti abantu tebasanyuka wadde bali ba ex babakola ki babawa ebintu so tobasuubira kugamba nti ezabakomishona mwezayitira ate zayita mateeka era basanyuke abantu balabawo nnyo okweyagaliza okususse ate n'ekirala mulina okitegeera nti bwetubadde nga tulowooza nti nti baliwo ku nsonga z'abantu ne batuuka ekisaala ne tubazuula nti baatuvaako dda nabo bagenda bawera olw'ensonga saawa eno mulimu faces empya ezivuga narrative endala ya diversion gye bataavugirawo mu kusooka gye bataaleeta narrative yasinza kuva mu gundi kumusayiningira kiwandiiko sente ze twaziyisa tulaba n'olw'ensonga eyo ffena nga paliamenti tulina okukola ki nga bakakitegeera blamed oba ekitegeera abatulaga nti bakakitegeera kati abamala obudde bungi nga bakitwala sayidi eyo ey'okunenya paliamenti namba than okunenya omuntu aba yinyigidde muli bwenguzi n'abagezaako okulaga nti penalty stories za Luwowa twateekayo bilioni ne bilioni ekyo ekintu kyembadde njagala tukole ki kyenandiyagadde tuteeseeko zino mpuuga miliyoni ebitano nibandiniwamuwadde kahumbi nyago n'olya nabo kyekibanyiriza tewali kirala era senga bakomishona baali benalemu zokka nga be baalya sente abantu senga tebakyogerako kuba kiba kibasuubirwamu w'obalaba n'ogamba abo baawa baalidde sente What else could you expect? But the thing is, people expected more from you, sir. Mubufunze. Kiringa kuzala abaana babiri. Omu kubo nasoma nabera nasoma bulungi bambi nakulakulana nabera buvunanyizibwa. Najja natunda ettaka lye. Omulanagwe ddalu nafunyisa bufunyisa abawala ku kyalo. Olunaku eyasoma ennyo. Eyasoma ennyo. Lwakola ekintu najja katugeze n'atunda ettaka ly'ekika. Obeera disappointed nnyo. Ogundi gwe twateekamu obudde ne Katonda n'akuwa omukisa. Ate gwe ovudde mu kibuga. Ate nno w'ebintu ebiri mu nsi. Abantu babeerayo mu kyalo eyo ne bakuuma ettaka lyabwe ery'ekika. Ne balimirako ne bakuba emisota nga tebalitunze. Munnaayo abasomye bava mu Kampala. Ne bagenda ne bakupula ebyapa ne babibba oba ku bakadde. Ate ne batunda ettaka ly'ekika. Omuzadde ayinza n'okwetuga. Lugamba bannaayo. Gundi gwe mbaddemu n'essuubi. Mutunulira nnyo famire. Abantu basinga obaamu n'essuubi. Gwe kasita bakubaamu nnyo n'essuubi. Lwokola ensonga abazadde ne bafuna pressure ne sukaali. So omukulu. Oli anywedde enjaga n'ayonooneka. Akola ensobi ne bayombamu eddakiika ezi. Obunyivu bw'abantu buli nnyo ku ggwe. Si lwakuba abali abeeni alemu tebaali. Kubanga twamuteekateeka. Bali bo. Kyasuubirwa nti bajja kulya emyaka babasuubira kasita bamulaba bagamba oyo waawa oyo muli banaatera bayita abali bakisuubira bo balye bali bwe baatendekebwa okujja ne bagamba vidiyo eno gye tukwala twagikwatidde mazzi mu makkati naye nga ne mabega waliyo obuti like
kibasuubirwamu bali lwaki pressure eri nnyo ku ggwe omu abantu they expected more from you so the area you realize that people tebakukritisizinga lwakukyawa bakukritisizinga lwa they had hope in you and you disappointed so badly saibu wangazi bila yomukaga anyway, katulinde bila bila mukaga tuje mukweyongerayo nga tumaze ensonga ziri eza mpogo okwogera ku TV ensonga sema songa tuja ali ku nsonga eyo yenyini omukulu Abedi Wanika olunaku olwajjo akatambi kavuddeyo twakalabye nga beetegekera okukyala kwa Mpuuga okwebaza kwa Mpuuga e Masaka agamba ategese omukolo gw'okwebaza nga 21 omukolo guno nno ogw'okwebaza yakwewola ku bigambo byo nti entambula omukulu Norbert Mao gye yatambulamu Mpuuga alingira gy'atambuliramu kubanga n'omukulu Norbert Mao yategekako okwebaza eggulu so bakiyita Thanksgiving ande wano waliwo Thanksgiving nga 21 omugenyi omukulu ye Katikkiro naye Bwanika yasomye listi ey'abantu abali kakiiko akateekateeka Thanksgiving listi eyo kiba kugamba it is Thanksgiving naye kyetusomanga ffe between the lines okuba tochi mu nsonga it is a breakaway faction erimu kugamba these are my members bengendo kutuka nabo oba bengendo kunyakulako byatandikira Busoga omukulu General Bigirwa natandika Eastern Revolutionary Front kyajja nti principal yali agenda okukyala eka muli era bavaayo butambi tokirizibwa nga script wogitunulamu yemu script bannaffe bano gyabadde basoma tokirizibwa Masaka bali bamugamba tokirizibwa Kamuli ekye Kamuli poliisi n'ekiyimiriza e Masaka yagenda ebyaddirira byonna abantu bafudde temuddayo temugenda mitiyana temukola ki ate kati narrative wasomba abantu twebuuza emmotoka mmeka ezagenda e Masaka era zaatwalanga abantu bamekabameka awo ne tukireka point enkulu omukulu yasomera inaapu ye nga ne tunatuuka Bigirwa amala okwawukana tulaba DP Block naye ng'egamba tuvudde ku nupu ne tugamba kano keetegekero ka kukola okweyawulako tuba tuli awo olunaku olwajjo nga tugwa katambi nga Abedi Bwanika asoma akulembedde waggulu mu lukiiko lwaffe luno olw'okusaba olw'okwebaza Katonda nga 21 ye mukulu Mathias Mpuuga Katonda gwe yawa bannamasaka omwana owaffe owawano omuteeketeeke amumyuka ye Abedi Bwanika Abedi Bwanika ono nga ye ebiseera ebisinga azze ndowooza twalaako n'akatambi kukuziika Pascal nga ebigambo byawerekeza principal bizibu nnyo amyusa Abedi Bwanika wano nno we watandikira okunyuma firimu ye mukaaku lubega mukaaku owa DP Block agamba nti tweyawudde ku nupu ndowooza otegererwa kitandisa okulaba nti nno kuno tekukyali kusaba bwe tuba tukuba tochi mu nsonga kuno tekukyali kusaba mukaaku omulala ali awo lulume bayiga owe Buyikwe tuba tuli awo secretary general oba mu secretariat mukuteekateeka kuno okusaba yaani Michael Mabikke eyali atudde nani ne mukaaku nga beeyawula ku ki ku nupu ne tugamba kati nno kuno okusaba kulabika kuli nyenkandago ne tutambula ne tutambula nalozemu amanya okusaba kuno era waliwo abateesiteesi bamobilaizo babaani ne tulabamu honarebo Juliet Kakande twamulabako e Masaka omukyala ndoza mwamulaba yali agamba bannaye mbadde sisobola butajja era ng'ali ne Bwanika ne Mpuuga omukyala oyo mu kavidiyo musobola okuba nga mulaba tuba tukyali awo ne tulaba Charles Tebandeke owewa Bale Kayunga eyo Bale nga naye tali mu mbeera nnungi n'ekibiina era nga twamulabako nga yeetonda oba okwetonda kino kutakkirizibwa nandiga tutambula mpola tuba tukyagenda ne tulaba Joyce Baagala ow'emitiyana Joyce Baagala wiiki eno nayo abaddemu mu interview z'abadde akola ng'alaga abadde tajja ku mikolo gya nupu gyonna egibaddewo emabegako awo abadde afiirwa nnyo ne bagamba okufa kwaweddeyo kati y'omu kwabo tuba tukyali awo
Netuwa omuchalo weru weru. Brenda nabu Kenya. Netugamba katino chino chidabika. Nopo pata andiso jiso kola wabaka abamu. Abalalate bali na nyoso onga. Abaluhuwa Henry, ba niba mobilizer. Si nyoso onga na eba no. Okusaba kuno, gwe okulabotia. Kuchari kusaba, it is a breakaway faction. Ekiso kira dala. Chetuino, wala chino chetuino okumanya. Kuba zino tulimu mizanyo ya mkulu Museveni. Jitulimu. Tutia. Bano banu. Museveni ngo muntu. Chetumu inako buzivu. Na ye, ekizibu chetumu inako. Zenkola ze, ate zizo oluvanyuma. Kuba aliko dali. Ngewe na wena vya aliko kukumulembe. Na joko bidu wanyisa. Na vizabuchi. Na vizabuzi. Museveni nakera kumacha. Na vila solution. Kuvintu bituloza anti mwami chagulanyi kuvintu aba alonzi baloza abantu abasinga abanyigiriza baloza nti mwami chagulanyi wajambo inza jabitereza musebe nageza kera kumacha na bitereza ati chagulanyi tumwe abantu bamwira bilira dalala olabo musoro ogonti mafuta nakera kumacha naza amafuta kuongeri kunkumi 3 negava mukakaga jegali kuongeri tibuli omuntu asoga fordinga muongeri tali ya kusoka kweya amasanyalaze nakera kumacha nakola facilities ezili basic nezibera free ku muntu nakera kumacha na pini ga ezikaba free na ine zibera just mazinira ko subsidize government negama katekeko ka sente beye kendere nakera kumacha natekawo engere solo okusobozisa muna Uganda okuinvestinga mu ngere li moderate nga okuinvestinga tewe taka kusoka ate kugenda mu state house ole kuba ko sente solo okuinvestinga munaye in fact ne watabaine wabamuhozi ngaze nakikola munaye bano natubera bila kati enkola zo muntu kyekisinga obere kikola abantu bonna b'osomye ekyo kyongera kulaga nti tebabaddenga ku saidi ya kunyigirizibwa kugenda mu maaso mu bantu oba okitegeera olw'ensonga kye bakola kiraga nti tebabaddenga ku opposition kuva mabega babadde mu position babadde njogerangako politics of position not opposition ekyo kindayo kiraga nti bo bakakafu mu mitima gyabwe nti bila abiri mu mukaga era opposition tegena wangu lwa kalulu bo mitima gyabwe baki bakakafu abo tegera baki nkireeta wentyo si kitegeera gwe kubatoki mu nsonga we mukera ku makya ne mubeera abakulembeze akakundika abakulembeze over certain issues ne society zesubira okuba nti mulina za addressinga mu favor yaabwe ne musalawo kuva mu kibiina kye mubaddemu kuba abasinga abo badde atakitu ku NUP ne mukivaamu aye ne mukisabula ne mu organizing mu ngeri gye tugenda olaba nti mwe polisi tegenda babeerako na buzibu nti statements wa narrative zena NRM ze badde ekozesa namwe za mugenda okukozesa kitulaga nti eno script ezanyibwa waliwo eyagibaawo abagizannye yes era oba oliawo baina subi nti muzi ministry oba mu bifo ebirala nga olaba mao bira yi mukaga plus bajabeera appointed baina subi nti era beyond bira yi mukaga it will still be the same situation nina ekintu kyennawulirako situation nina ekintu kyennawulirako nti osobola okuba nga oliwo opposition ngero osobola okuwangula akaluluko naye ne wabeera wakuwa ssente nga akugamba gwe genda muri disorganize opposition of course you won't win but we will pay you all the 5 years you would have been in parliament you eat your money clean nga teri wadde omutuuza akugamba tukolere kino kituufu that explains abantu nga bano bendera wano okulaba nyinza okubuuza gwe mukaku akola mulimu ki these people drive big cars they say they are oppressed. Ngatona uza mkwa kakola mulimu ki. Buuza. Bagenda kweba za Katonda bata asabala beki. Kibuzo kya maanyi. Sikuwe. Tebagenda kweba za Katonda bata asabala be. Bagenda mwebaza mwebaza. Gwenacho lo uza ndipa mwebaza bata asabala be. Mao yeri yebaza achi. Yeri yebaza Katonda. Okumuso vosiso kufu. Sebo sita angu kufu gulu noja ofu kwe Kampala. Asajja we batawera bagenda tuka baberenga na bami ababiri betula mu midi oba mira tamale mirundi omulamu mita chazi romushana
Basaje wagezi. Omuntu wabalaze ko kompoja obo bwongo obuteketeke. Siroza ati kweyo kuriyo nayo nayo. Bali wasobola. Buli omune waleta famile asobola kwe kompozi nga mungere teketeke. Ngata amale mirundi ne chazira omushana. Naye tamayi mirundi ne chazira omushana. Ye bugenze nga bugenda. Balaze nti bo basa okulaga nti mwoyo muliko bya kisiru ne wakuwa n'ensonga n'oggwamu n'amaanyi lwaki bya kisiru ne balaga mwoyo mukole ebyo si birungi eri abantu osegere naye nga saidi zombi tebazigase in other words tebalina final solution tebakuwa solution nti mwaba opposition bamukola mbifu fe katukole opposition endufu kyeyandikoze okitegere ekintu ekyo so kati kyennyamiza era kyewuunyisa naye ekimu ku bisinga okubayiwayo kwa kuba nti bo bennyini bakimanyi bulungi nti the out of favor history waabwe naddala abaabakulembera n'abamyuka bakimanyi bulungi nti towards akalulu baali nga bakino tusinga ne beeripa ku masannyalaze waawe gakola waawe gali kati baafunye agaabwe oba okitegeka tebalina devolt ssebbiri olaba eryanda lino erigenda mu karedio mu redio wedda bunakiva analimuli ya 1.5 volts tebanafuna yadde 1.5 volts ate wano nga bagamba omukulembeze katonda omulungi yamutulaze kyogamba esanyalaze terina kujula kati ekisookera ddala obugubi ekibiina kye NUP bwe kyayitamu okwewandiisa myaka eyo egya 2020 zino story zono mwami yakitunda amitani kibalama bikibiki abantu bano ndaba batambula towards okuwandiisa ekibiina ky'ebyobufuzi ekisookera kyetugenda otegeererako nti bali ku kituufu bate bali ku kituufu the kind of ease gye bagenda oyitamu okukikola ki okukiwandiisa osanga Katumba oye saawa eno akolagaye naye yeki yawandiisizza ne the kind of ease gye yayiseemu ne gavumenti kyeyatulirako mu 2020 nti omuntu atadde pressure yanamaddala ku pati ya NRM obuvugubi bwalina oyitamu okuwandiisa ekibiina n'emirimu gyabo abaali mu kakiiko akawandiisa ekibiina okuba nti gyatuuka ne gibeera mu lusuubo embooko okusiba tiyagaaule kimu so gwe olinze kulaba the kind of ease gye bagenda oyitamu oba bayinza okukozesa obumanyirivu bwabwe obukugu nandi bateeketeeke kati eyo saidi emu waliwo sikowali nga yali eri ali wati eyo saidi emu saidi eyokubiri nti okuzoganya naye nemuba nga mukola kyebayita nga wala people power batera kiyita front kisinde naye nga temuvudde mu kibiina kuba ekimu ku bibagana okugamba nti katuvudde mu kibiina omwaka ogubina okuba nga gubulayo MP ave mu kibiina alangirire balina kuva mu 2025 time tenakola ki tenatuuka had it been it is 2025 by now maybe bali gamba nti tubavudde mu kibiina ekitegeeza bakyetaaga okulya ku mugaati kati senga banyivu nnyo nga bayogerera ekibiina abo basiyazi abo bati babo ki ekikugamba nti abasiyazi abo nze naye nkyali nabo wammakyogwe baali basiyazi kubayo babeera ddala nga abantu babi nnyo obwenkanidde abo bayisiza bubi nnyo nga naawe okakasa nti babi nnyo the wise thing to do is to wake up n'otuula bulungi mu suuti n'ogamba olwaleero final channel mujje onaku olwaleero nangiridde nvudde mu nupu nayeiza nakwatagana n'abantu batumbaavu ngaabo then awo gavumenti nayo negamba okay obavuddeko abalalu abo boovumya abatumbaavu abaki katuteekeyo okulonda abategeevu bakulonde nga oba oli independent oba nga oli mu kibiina kyowuliramu eddembe tebakikola naye narrative zirawe zikwatagana betukoshoninga bamala n'oteekebwako sanctions nebagamba bampalana lwakulwanyisa biki bisiyaga abantu abakoze buli kimu ekiraga nti tebalina attachment yonna ku bintu ebyo nebagamba nti abo batembeeta ebiki ebisiyaga nga tebabyogera nako ne batamanya nti ate ebisiyaga ebisiyaga oba gulinga muze wabaawo muze nga gwe tegwetaagalade okugaana omuntu tegwetaaga kugerwako gwetaaga kwerabirwa bwerabirwa nga gwogeddeko mu bulungi ne mu bubi yabeera gukola ki agupromotinga kwaffe tuludde mu midiya tumanyi abantu be basasula okwambala obusawo mu ngeri emu okwambala zipini mu ngeri emu nga tebali birya bali wasa balizaala n'abaana naye nga ekyokka kye bakola okubipromotinga waliwo bye basasula
okubivumiriza nga ye awajja okubipromotingira nayena mulimu gwe keera yita bannamawulirira g'obunyiivu nti ovumirira ekintu n'omwana ali mukyalo ekisembayo abadde tamanyi nti n'ekyo ekintu kikolebwa ategeere ku olwo naye kati ne bakupenalize nga ku misango egiriko n'obujulizi nga ne abali ewabweru abakutaddeko sanctions bakiraba lubona notukanoga abanwanyisa lwaki oba okitegera kati abantu abo nze ndabira ddala bakyali mu script za NRM kyevudde kugamba nti abantu abo batekwa kuba mu bwongo waabwe bali hopeful nti era ne 2026 it is NRM that is going to still be the victor, the victor. Kati they are finding all ways to send we to offer the peace. Service yes reward us yes oba okitegera so final solution ya 2026 webajja otegeera kiki ekituufu nti abantu baba akalulu batababa wakaki tababa wakalulu Trace concept yaba n'abantu erimu nnyo ffe ng'abaganda does politics ku tribal lines still get fetch any water nti ffe abaganda abaana bannambi n'ekintu twegasse wano nga we mutulaba amannya nagasomye ku nsonga semasonga ezaffe ezabwajjajja twagala okununula Uganda politics ono w'okubeera nga buli kimu kiri leaning against the kingdom kuba n'olunaku Bobi Wine lwagenda e Masaka wali abategeka emisinde ne bayita abantu abamu aba Buganda ne basiga ekifaananyi nti emisinde gya Bwakabaka babula gituuma de Masaka bafide lwani fo Kabaka tulaba nnyo banaffe bano balindinga nnyo ku Buganda ensonga eyo ya busosoze si yakweyagaliza anti era weweyagaliza omaliriza ososodde si yakulaga nti baagala nnyo Buganda tewali Buganda webaagala kubanga sikakasa nti ensi eno wetuuse waliwo ebigenda maaso mu society nga byo bigenda bikubeerawo nga biri mu Baganda bokka nti amasomero abasomesa bonna babeere Baganda ewa amaduuka batuna babeere Baganda simakonda tebikyaliwo mu Uganda by now oba okitegera so kati kyaweusa nnyo okubeerako n'organization gy'okolanga egendagenda mu society ng'ate eraga nti ya general society naye ng'olaga nti na supremacy ya tribe emu nti olaga nti ekyokuteesa n'okola resolution oba otegeera ng'omuganda binya oba otegeera nnyo oba onfuna eyo kyawusosoze lwakinezo ekibuuzo ekyo gyotwalabyeko omukulu Muhammad Nsereko ng'alina akatambi mwayogera ng'alaga nti ekimuganye okuteeka omukono ku motion essentially nga bampuuga ne baani yalonzeemu mpuuga kuba bali abalala si baganda ba commission n'agamba kirabika kitya mu myaka eyo maaso abaana bannambi n'ekintu we balisoma nti omukulu Muhammad Nsereko ye yajjayo mpuuga muganda munne nga like nga politics sente ziri zetwogerako ndowooza za government Uganda yonna ne politics gwenda bawa n'azanyibwa ali centered nnyo kugwanga do you see any way forward in no it can move beyond even it can move in Buganda lwaki mbuzi ekyo kibuzo the region Masaka yenyini Masaka ndowooza te region ekyasinze kola intermarriage nga Masaka mulimu abaganda be Masaka ngo balabalira ddala bafaanana nti banyankole balete bawasiza banyankole wo mulimu abaganda be Masaka nga banyarwanda era nga agamba abanyarwanda abaganda be Masaka era kizibu okubeera nakika nga temulina mujjajjamme munyarwanda n'ewaffe era gye bali oba omunyankole kati intermarriages zetukoze kizibu nnyo omuntu okujja namatiza leero nti nina okukola politics ng'ali best ku tribe nga bannaffe bano we bagezaako okukola honorable Muhammad Nsereko simanyi oba ebiseera we yalumbirangamu Kyagulanyi n'enjala siri zennyini eziwagaddwa olaite enjala nga ziwagaddwa n'okuwagalwa simanyi oba yakitegeera nti Kyagulanyi muganda yeddira mbogo oba teyakitegeera omumaate obuuzize ekibuuzo simanyi oba yakitegeera nti Muhammad Nsereko oba bwe yalumba nga Kyagulanyi oba abaganda yeffe abasala enviiri weziti ezekimemeya ziyinza okuba nga Kyagulanyi teyali muganda nga abaganda beetekamu bwetesa of late simanyi ekintu ekyo si kyamagezi ensonga esooka
sente y'omusolo mu Uganda wano waliyo sente nti kati guno omusolo abaganda yebaguwadde Buganda tax fund therefore mpuga zibagabana bangaba commissioner abaganda sibe bali basonze therefore it is fine as it were tekiriko kati tuina okuwuliriza nyo side eri national because sente y'omusolo wetuka wali mu national treasury minister of finance nebirala kubajivunanyizibwako tebako nti abaganda balese zino bale sezi ezo troko zina kudda kusente za mase Buganda ino region ebadde singo kusembeza abantu kubaya sonda sende paka mbali paka mu America paka mu America we sanga abantu baina attachment ku Buganda ya amanyi ngabacholi ngabanyankole ngabakiganga ba soganga bakina waga obo mfuna kabaka zibafide rwani yokka singa bagenda ne bagamba abaguzo emijozi jino buli omune batandiko mubuza goli wachikachi tujja sanga mu ngataba singo okugula. Let me say companies contribute different media houses zigula different companies zigula abazikulira ne bananyi baza abaziteekawo they are never baganda over they are few baganda but zigulira abakozi bazo bonna badduke mu musinde so olaba omuntu nga politics gwakola ajeyo fenga abaganda nezawo mbasikulinako eyo nayo narrative ya kibiina kya kiri mu bufuzi China de mizonative ze baleta okola diversions kati waliwo ekiriwo kya pan africanism mpozo oli ayagala bazungu bobi bali nabera nnyo mu bazungu kati bagambye twagala bagala bafirika era wamane wano omukulu yagambye honorable Mabike yagenze Michael Mabike yagenze de Tanzania abenga akwataganya bannafa abali side eyo ajayo pan africanism wawo before pan africanism wali ngawo haikia ebisale bya masomero boza ga private na government ne baleta narrative ya new curriculum obo kitegere eyo may be na topic ya unakolala naye in the end new curriculum yenyini sinabira shiwa anti egenda fulumyayo omwana nga ye wafulumide mu new curriculum musasa atasobera wo mugaso asobera competent ku mulimu asokota nikira wo business oba new curriculum eri mochi eyo tujja bite mate wakati fa batasoma eyo tujja batali basomesa tunategeera eyo tujja bite mate gwe nacho oli musomesa ampuga ye musomesa enamba ewaji delete nze yani e ampuga nga mukubira mugamba aje mu webuze zako yo musomesa mutende omukopi ayogera no wechitibo so ebintu ayo nayo nayo omukopi ezi mwogeza no wechitibo ebintu ayo nayo nayo byokonyeko nda abazanyira ku script eyo mukuru bala kagoba kolera between the lines kuba tochi mu nsonga olunako olwayo tujikoze wetu tifaruka ali mulwadde naye ajja kuterera essaawa yonna gwe bakolera yenna tumumanyi nti ebiseera ebisinga guidelines ete zikyuka okitegere webaze kolawo oti lumba sirika genda ogere essaawa tobako nakyoyogera maliriza ofuna obukulu tujja tuukayo yonna eyo ate bali ababaka abagenzi babaagala nabo Kenya baagala ayinza okununula miti yana oba gundi akomawo n'abakooba kuba ne baagala empangula ye yalimu yayi bagamba kaabula kata kaabula kata ekisinga obulungi nti kati ekibiina ekyaba amasanyalaze kyakyusamu mu nkola gyekiweeramu abantu kaadi nti saawa eno kaadi tegenda kudda mukubeera ngeri yaluli eyappointment kati kaadi yagenda kamyufu omuntu oli alonda akalulu kiregeza enkola yatwabalabira nnyo ku bikolwa byabwe erina okudda kwaki ku kamyufu nze ensonga lwaki nkugamba nti aba bantu bate kukuba balina essuubi nti era still after 2026 bosi waabe alisigala ali mbuyinza era alibaako nekyabakola ki kyabataasaako oba okitegera n'ensonga endala lwaki tetulina balemerako nnyo abo abantu gyoko mubalemerako bwegye bakoma okulaga eri nti banaye tukola tuli important oba onfuna kubeera mbadde njagala okubuuza kubeera waliwo yagamba ekintu ekyo nti mpuuga oyo mumusibye ojogera bakitugambye Masaka mpuuga oyo mubannamawulire mmuntu sibyeko fe twamumanya dda netugaa kade katumulinde ku finishing line nandi wayinza okubanga gwe wamanyanga abalala tebannamanya kyowe kiri so anyway nga tuli mu between the lines twongerayo twagala ommaliriza ensonga ya sensha neereero nga sho yonna eri ku mpuuga ensonga ya sensha ey'okuteekako emikono eyabakomishona ogiraba erina gyegguka kuba oli yaze n'agamba ndi nno mbaddaye mulindeeko teekako emikono
tulinde chairman chana agamba. Chairman ye President Museveni abe ni RM. Atebe basinga obunji nti mikono jabo jetaga. Yajja ku guidelines tezichuka nyo. Emikono jino jigwa jitia. Jiri namwe subi obana yo katemba aliawo. Walabye engeri eyabadasekela bakunganya mikono jyada bakudalira. Ngala banno bano ngache muri kyali mu munda. Ngala kwatanga gweno. Oshegera. Ejo chidayo ku kuchali kibadoko kusensalinga abantu. Abasensalinga kawo omuchala engineer inva ko no. Limva nnyo mutwe omuchala oyo yani nera bidene erinyalye owe busogeyo namuganza nti emikono neyo jiba jiweze emikono neyo jiba jiweze nekiraga nti nebe twandi batete tusubira bali abaana betwavaako ne batu batete tusubira kukiriza nti kati bannaye kulokutaasa ensimbi w'omusolo kulokulwanyisa enguzi banaata abenyegedde mu muze guno oba oliawo tubawo muze tubaze bali tukoleo tunejiba jiweze. Watu wa ino buyiza, nga ya buyina. Yalino kukiriza. Yalino kukiriza. Ndiendo oza ya murwale ronzi kiriza ntufu. Yes, because kusase yekoze vye kula kubantu moduleyo. Hai gigia vikoze. Banamauri yeba vikoze. Stories za investigative journalism zivikoze. Bulishimu. Chikoledua. Tubadenga nemi sangu wa kudila polisi na kule chintu, echita sana. Neno la wangabachu siza mchuse. Mbosh tegele. So, I want to get into anti ultimate solution. Yankola eriyo kola ki kuvao system system either kuchusa oba kuvao kinachiraga nti obinza buli mikono ja muntu ogu omu yendaba oba shege eje mikono nayo jinawera kijja kusala onyo omuntu kyoyo kya yagala kibe ku oro runa okumanya ya ino obuyinza mu mateeka by now tokirizibwa kujega mambo jayo mukono olwensonga mbogwe wasayinze kubindi betakolachi byotategeera obo kitegeere naye omubaka wa parliament asigala akulaga nti ateje a forwarding ayo request ye okujayo mukono atenga publicly kiri known it is not legal kyali kikirizwa obo lyawo eddake mabega nika tekikirizwa once you sign you sign is atenga tuiza nokera ku mandi ya wiki ja oba munako ezitali za wala nga bagala okujja emikono jabwe nabo beyongedde soko be kweyongera nawulidde dolede ngambe ezigamba nti wali wayagala okubba olupapula lwe basayiningako ate nga twali tubaddeko wano ng'omusango guli mu kooti ne bakugamba nti ofiisi zaani zaali zaani ezo eza TDA zamenyeddwa so obujulizi bwonna bwonna obw'omusango bwabuze tujja kukeera wano batugambe federo z'ekikubo ndi waliwe eyamukubye sumagiza awo nanyakula olupapula obanga agenda kusayininga ekikubo olupapula lino olugulira kirya bag nagisoosa mu vest nayokazaako vest nasaako esaati nayokatekako ekkooti kasita mwaganye okugyako emikono gyabwe kati akakodi aliwo fonalisiti eyo jibodduke nayo tujja kulaba omubaka nga ava mu palamenti ali ku palamenti ya Avenue bamugamba oyo kyaki muntu azaiza nzikulu nti atwala lisiiti ajibye sekikuba amalo sibetayi asibe negatta gatta ekwata olupapula olwo owakati olwo olupapula luyinza okubbibwa essaawa yonna naye nga wenagamba nti ebintu bya sensha ebyokusensalinga oba okugyamu obwesige bakomishona abo era omuntu alina obuyinza ekimukolera sayidi zombi nga wenagamba okitegeera ate nga bantu bategeera nti waŋŋamba waŋŋamba ki kozi saali mu kamera kimukolera nga bavuddewo kimukolera nga webali owabaawo aba bataddemu akatengo nti kyayagala kyonna bajja kimuyisiza this time round nga tabagulidde nabagulirire byowulira nti babawadde miliyoni 8 bayise etteeka kulino bayinza n'okutuuleyo ne bamuyiyiza etteeka erinaamukolera naye musebo muzeeyi twakuyiizayo kano kayinza okukolera okaagala oba tokaagala abagambe bannaye katonda yebaleyaŋŋamba mbataasi muyiiyanye ennaku zino nkaagala basobola oyiiya nti wogula poloti jasita oli alikusengula naye ngaeyo poloti olina ogisasulira sente weziti buli mwezi naye ng'ogiguze wabagoba abantu bagenda kugamba o muzeeyi alwanyisa enguzi so ye yakutaaka ndeke kasala ku sayidi zombi yasikowalinga sayidi zombi oba okitege so munnaye opozition entuufu n'opozition enkyamu nga tumaliriza ku nsonga abantu abali ku gundi abali
mukakuni oba kakuni kiba kitya oluzungu linzo okubalu abali mu group ya mpoge ya DP Bolo mukakundi kakundi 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 ya kakundi yako tulabye nga balinga abesambye mpuga ku mulundi guno bagezaako twalaba koko muwanga kivumbi ngalinga byawozaawo za muko Medad Segona naye ngalinga amuoleza muko but since then namboze ya mvira ko dala since then tebanadda kumuyimirirako nnyo tubasuubire kwabiri mulumu okulaba w'ekyenjawulo kuba ne bano babaagala twabalabye ne tutya ate nga vidiyo ekulaga ya kyama babadde baagala kuteekawo surprise tuyinza okubeera surprise ku lunaku lwabiri mulumu olwo ng'abakulu be tugamba nti gundi ne gundi ne gundi besambye omukulu tubalabye ku mukolo abantu bano besides okuba nti baliko opposition bagezaako kucekinga gavumenti ebeeko ne byetereeza ebeeko ne byekwata obulungi wano nawali sigenda kujajinga omu ku omu obaki kubanga abamu kye bakulembeza nti bavudde wali oboolyawo ne mu geemu y'ebyobufuzi abannaabo abo be tulabanga abawaba be baabaleeta tulabyeko omukulu tali mu NUP ali mu FDC omukulu Semujju nga yannyonnyola nti emu ku nsonga lwaki tasobola sayininga ku kiwandiiko ekyo alina hisitole munene mu kujja mu byobufuzi bino nani nembuga nga yamuyambyeko okutandikira mu yunivasite okutandikira mu kuzimba structures ezo okutandika okubiyingiza abantu ngaate abantu byebabiyingiza byaba facilitating nga mpuga atoola mu nsawo ye okitegeera okuyingiza abantu abamu so segenda kupininga omu ku omu kubanga ekyo ekintu kyekitusa kweri point bamulabanga godfather waabwe mu bino ebintu ekintu kyekitusa kweri point omulamuzi waabuuliza nti waliwo alina conflict of interest nga oba alina conflict of interest okola ki you just keep quiet just keep quiet oba n'ofuluma court n'okivaamu naye ekisinga obukulu kyebali alina kwerabira nti niwaba waliwo yakufandinga niwaba waliwo yakuleeta niwaba waliwo yakusuza weewaayo kwetikka mu muni gw'abalonzi sigwoli eyakuleeta sigwoli yakola ki yakuleeta era Uganda eri better teribeera achieved in any way ngo prioritizes omuntu omu society eyakuwa mandate gwerabanga yava ku muki kumulamwa kumulamwa gwenotembe toyo nokola ki okitegeera amaanyi gabantu wa people power is the cause is the demand for betterment oba okitegeera it is the equality it is the rule of law oshegera okujja obuyinza ku mantu abakoze abakola ebintu out of the law naye ne basigala nga bakola ki nga bayinaayina oshegera ne batuuka n'okwata abantu nebapiningako ebintu ebitali bya buvunaanyizibwa like nebabeera n'obuyinza obupersecuting abantu persecution ne prosecution oba kyeka byawuka mu persecuting era byebimu byonna byakusalawo oba ekitegeera prosecution nti there is a due process. Yera ye chigwera. Pasa chute ngo lya yimirira eri na gamba. Nze nsaze wo kino. Very good. Ye bigwera. Era wetu lolooti bila yimu kaga na atuka nokoma okusaba akachi. Akalu. So nga ato omuntu akuje ku mulamo obo muntu gogowelde no prioritizing. Izo basi na mu constituency yo. Ekira kyo bayino kigi. Na nensobi yakola zize ngo omuntu. Nice. Te yakuwa ako na kunsobi. Ate campaign. Benefits za nsobi. Ate okulonda kwe okulonda kwa kati kwa chukamu. Tolina kyogenda kujja olimbe bantu kyokola social media eba yakyogera dda nekyo takola yakyogera dda information anti ebatuukako by all means tubeerako obusemu bwaffeeyo ne bajjajjaffe abatabitegeera ne batubuuza olaba ki okitegeera kyatanditegedde oba ki ne tukimunyonnyola abantu balinako mu understanding okitegeera so balina okubeera aweya kweyo ensonga omukulu fiki gaza egaali ye raga kabinika raga kabinika egaali ye yagudde ku kalifa nemukuba sirapu abaana bakoba sirapu obaana yakobye kalifabamukubye sirapu naava ne mu federation naye yasibidde waaliyeni gye yaddukidde naye omwana yasoose n'amuyimirira n'amukuba sirapu lwakuba babadde bakwasa kamera ya simu naye ndowooza endusu zaabuusi sirapu eyo gyogerako ki ebintu byeggaali bino ate nga ne ku kivulu kya haamu twalaba eggaali ya alien skine n'omulenzi gwe yakuba sirapu nti yali mugundi mu timu palaso kalifa abakubanga naye si badman somehow esirapu yali vuddemu ka sleeping sickness naye akyali fiiti
Achali bad man. Ekisokera ddala ekikolwa si kya bugunjufu. Tukivumirira wadde tekyakolerwa Fik Gaza mwennyini. Naye with the fact that kyakolerwa omuntu wa kampu ya Fik Gaza ngate Fik Gaza tanavayo kukivumirira kyere. Otegera. Namuwuliddeko ng'ayogera ng'alinga agezaako sekeeterera eyakubiddwa ng'alinga alaga nti eyakubiddwa talina na mandeeti ekola ki? Ekomplaininga kuba naye oboolyayo emabegako awo emabega eyo yali abaddeko mu bikolwa bye bimu. Oba okitegeera? Ekyo nakyo si kirungi. Olw'ensonga siraapu eyo kintu kitono nnyo. Naye weebuze lwaki mu mateeka yatuuka nebeera ku level ya assault. Kwa twekuba empi gyetubire gyetuwanganya tweyisaayisaamu ne kumpi. Sebo omuntu ayinza okukuba abantu balina engalo wano ez'enjawo. Omuntu akuba siraapu naye kuba guno omusuwa gw'okubwongo. Slap is the most common sort of assault eri eyo. Naye ekituufu kiri nti slap eyo lwaki yateekebwa mu mateeka nti it is also a form of assault. Wadde mukiranga ekintu ekitono. Omubiri gw'omuntu guno guli funny. Tolimanya ddi musaayi gwe gutambula bulungi, ddi gutatambula bulungi. Tolimanya ddi mutima gwe gukuba bulungi, ddi gutakuba bulungi. Tolimanya ku mubiri gwange omusuwa ogutwala omusaayi kubonga oguliwa. So oluyi basi olukuba omuntu nga lw'amaanyi n'agwa buguwali n'avaawo n'agenda naye asobola okuba omuntu olinga lutono nnyo weruti munaye n'azikira n'aggwamu amanda. Kisobokera ddala kati ate ku butono bwa kalifa ekyo kimu kyabadde kyangu nnyo kalifa okuzikira n'akola tuulu kati wekirayira ekibi nti kino omulayizinga yamukubye ne tuseka ekyo n'omulala ajja kukuba kuba ono yagenza kukuba nga ku kisaawe kyahawe mwalo gwe baakubye nga awards za radiemu Galaxy FM oba zaaliwo eyo oba ku ddidi zibiki waliwo we baakuba okitegeera tukino omulayizinga paka we bakuba omuntu n'aluguliramu obuki obulamu so n'olw'ensonga eyo ekintu ekyo kyokukuba abantu empi nga naye bakutuuza bakunyonyole rather tunyonyole lwaki wamukubye nga tosobola leeta nsonga mbu yakuyisaamu eggaali nsonga biki mbu bino byetwogera bino binyiiza abantu nga ayinza kukuba bukubisi abakola ezo zikampu ez'abayimbi gaali story abali badde bategera nti ebintu bya entertainment bya evolvinga right now abantu abasasinga okukola sente mu entertainment ebintu tebabiina tebalina bintu byampalana ensi ezisinza okukula mu music of late n'abayimbi benyini benyini ade beyinako empalana bafuusingibwa okukolagana oba okitegeera abanaigeria betusinga okwegomba nabo babiina nga batandika Davido takolagana na Wizkid biki naye kati tebikola sense release music abamunyumira abamwenjoyinge abatamunyumira abamuleke yes naye kati wano mu Uganda twakola ekintu tulina ekintu ekitubonyabonya nti endongo eno tambulirako enduulu enduulu erina kujja ng'olina b'ovunza gwe ng'okolaki ng'ovimba nti kati ettima obutayagaliza bina biri giyadi biri omwo munda nti kati omuyimbi omupya niwabazze nga mulungi abamutembeta balina oleeta narrative nti alina gwawalanako sokondivenigwawalanako alina gwasinga asinga oli okitegeera waliwo n'omwana yava Busoga bamuyita acidic vocals yajja nga muyimbi mulungi naye we yatuuka abamutembeta bala mileage tenakuwera best nebatandika okuleeta zi narrative ezasingira wala unknown nebatandika okuleeta abo abantu abayimba music yo yali soft owa soul pop R&B amusinga akolaki ebintu tebikyakolera ddala okitegeera nsobola obeera fani woono omuyimbi nga ndi ne fani woli omuyimbi okitegeera musobola okukola ekivulu ne muyimba mwembi it is very okay omu ne wanyima ngo mataliiwo it is still very okay tebikyali relevant kale tumalirize n'akatambi ke twakolako sho wazita on Tuesday Frank Ntambi nga tu calling out police a very acting oluvannya lw'omuvubuka gwe baali batimpula embooko ziri zikebo nga bamusibye mu mitayimbwa ku kisaawe kya Hama omuvubuka yeddayo okukebera oba ensigo ze zikyenkanankana polisi yavaayo n'emukwata oba ekibumbe ekimu kyali mu kozi tunalabako bwe baparedinga abantu abo mu kkooti binaatuuka mu ndaba eyange baabwe bakutte bebo nga be batuufu biyinza obutatuuka lwa nsonga emu twalabyeko nga kiringa ekyekuusa ku kifo eky'omuntu ng'alina obusobozi alina ssente n'obuyinza obumu ayinza oba bulina
ngobo liyao e gold leo li mkoli lechi nitu echibi with the fact that iti yageza kwa kubanga alonchinga project jate demu amanya amanji no obudovuchi obunji obunji nche gold lengeo li kuba echi fecho abudio mcha aloza nti abudio mcha aloza nti akatamba kwa mwekakozechi mwekakoledua obo shengide tuwe tujuleche aloza mwekakolewa atisiwe narabia vidye guaye ngeraga bali ku rooftop weyo okay kize kansigalenga ngamantu wechikola chi wechirowozebwa wechirowozebwa omugago yasobola okukola ekyo ne kisoboka eze nsonga zigwerawo tubale tujja tujukanyiza mu ku event yaliwo ku rusoka lwa mwaka gwa 2023 ndi kyo ne kyali wao emisango na buli kimu twala abantu naba ino vunani wa batufu tetulisho abavuno no abavunaniwa warogo basiba ne kasirawe wa bail wat empoza yago na buli kimu nebikakana lwansonga emu amauri ya ugaino kuvao so that abantu bavaamu ntise ye kifecho obo kitegera abantu bayinzobera one babira ne bagamati awo no wafira awo mutu awo no bagira awo no banyigira awo mutu abi kibi ne kiberanga kikube kifo kyo mugaga obo kitegera so kati what you are what you to say ntikati nange ndaba baba kutte naye oba bagenda ba trying okugeza ko kulage kifananye nti munaye kikola kye bakola kya team okutulugunya tuti okutulugunya tuti okukirizibwa police ekola omulimu gwayo nebirala we bityo bayinza okujja mu koti ne bawoza ne baba babeera oluba babeera swi ne tuba damu kulaga kintu kyonna kale obadde ku between the lines kuba tochi mu nsonga ku da final channel naku olwaleero wetubadde nyongero bazigira tubatuusibwako Almontawa Enterprises bwanafa abakugamba nti no bakwatagana ku bintu bya real estate ate era gwayagala okubatuukirira enamba esimu egyolaba ayagala ogende Canada African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse addiction suicide and mental resilience era enamba ogiraba Yasine Kizza musomi wa dua era gwe naawe enamba ogiraba mukubireko Faruka Ali yonna yonna gy'oli tukusabira muganda wafe oterere osobole okubeera ng'okomawo tutambuze ensonga zino nayo naku olwaleero musajja o trace DJ trace by the way gowe naina emikolo gaba kanamba nti oli DJ banaye ngasina akulanga business waliwe mpya omanyi oba DJ nawo gwe mulimu gwokola notuke kiseera nongo ino okwevolvinga banaye tuina studio empya abajita Stardom Visuals and Audio tusangibwa Kitala kisasi muzoni erimu bahayi tukola music twaze kusolvinga bizibu ebiri genero ebinene mu music ya wa Uganda ekisoka sound mixing and mastering ali ku global scene aliko shume ku global scene ekyo kubira kubera melodic ekyo kusatu okubera ne coding eri super advanced so bambe mujye tukole music akalanga tugenda kaisamu kale kuda final channel ko bade we out.